awali mukubunda bunda kwa manyi eranga nokutuko lotogeda akati okubunda bunda kwa manyi nyoko mpe uliruda wakati mukulwanagana kwenyin muizaili abantu babunda bunda ne Lebanon ne babunda bunda ne Gaza babunda bunda izaili bulikasere sengula abantu baje Gaza abantu ale mu bitunde ebirala ne damu ne basengula okubaja uliriza mu kitundu ekimu okwongera okudda mu gutundu ogulala ekyongedde awuliriza okwongera okulaba nga ddala embeera eyongera awuliriza okufuuka embidala wakati mu lutalo olukyatambula era oluli naddala mu kitundu kyennyini era kati wola bino waliwo okulanagana okw'amaanyi abantu mwenda be baakafa mu kitundu bakiyita Maisara Maisara kaalo naye nga kaalo kano kali maserengeta g'eggwanga lya Lebanon wabula nga keetooloddwa ensozi ezikeetoolodde maserengeta ga Lebanon mu kumpi n'akatundu bayita Baruja awuliriza kabuga akasangibwa mu maserengeta g'ensi eno mu kintu kibayita Mount mu bitundu by'ensozi ebye Lebanon nga yolekera okwolekera olusaalu nga agenda okutuuka ku lubalama olwa Mediterranean side yeyo yewali Marija erange ne mundu gyesesebbukira nebukeredde ku machagan munafaga olunaku olwaliro wekedde ku machagan ag'olunaku olwaliro Hezbollah mu butongolesemu ne yewaana awuliriza buli side erumba ginnaayo ajuka isa ile rumbi senyonyi ezisula bomu kumbi buli wamu na mugwanga lunaka tuwacha ali safe e Beirut ne walala atenga ne Hezbollah erumbi sa drone ne rumbi sa ne bikompora bi mota ne arapigi wamu ne mizinga jikuba tanka bajita TOW ngejimu America amuna fi agenda maso kongera okujikola ekyenwu nsize nyuke kumande ate aba Hezbollah baina ebyo kulanyisa ebimuga nkola ya America yenyini nga bibalina wakati mudwani one mulutalunu loke nyini olugenda maso kongera okutambula mu bifo eby'enjawulo Hezbollah erambise bulungi nnyo negamba nti onakuleggulo yasobodde okusindika drone yoke nnyini ku mukutu gwayo baguyita Al-Maidin guno mukutu baguyita Al-Maidin ogufuliwe ku makya g'olunaku olwaliro bulambise ne gugamba nti mu drone eno bagiweereza nga ba Hezbollah bagisindise okuva mu ggwanga lya Lebanon neyolekera eggwanga lya Isirayiri ku nkambi ya Isirayiri eyitibwa Al-Zariyati obaza riti ebalaksi nono byatuse neyabikira mu kitundu kyekimu enkambi eno yamajiga Isirayiri eri kumpi n'akabuga kabayita aka Binyamina akali mu Isirayiri munda era wakati mu kulumba wano wasinze okuva obuzibu wadde obw'amaanyi okusira ku mukulu gwe bayita Jenu Daniel Hagari omwogezi w'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri ye kennyini bw'abadde agenda maaso okwongera okwanukula wakati mu byonna awuliriza munaffe nga ebyatambudde embeera eno eriwo olunaku olwaliro wakati mu ddwaniro na buli kimu kyonna munaffe nga bwe kigenda maaso nga kyongera okutambula kiviiriddeko abantu bangi okufiirwa obulamu bwabwe era bukyanga olutono lutandika mu ggwanga eriyitibwa Lebanon bukyanga olutono awuliriza lugenda maaso okwongera okubeererawo ddala mu ggwanga eriyitibwa Lebanon abantu abulijjo abagenze nga bafa ku buli ludda era n'abalala bangi abagenze nga babundabunda ku buli ludda abaduumizi abaduumira amagye ga Isirayiri awuliriza amaanyi agasinga omungi gava eri prime minister gwe bayita Benjamin Netanyahu yamuduumiza oku ntiko ne kuddako minisita wa defense bali mu lutalo bamuyita Yoav Gallant ne kuddako namuyita Jeno Harris Harevi onono awuliriza musajja wa mutawana nnyo yomu kubali mabega wabina ebigenda maso awuliriza mu kitundu ekyo ye chief of staff majiga Isirayiri omulaba bamuyita Ori Goldin onono Major General Aruf ye musajja adumira kyebayita komanda wa Northern komandi onono naye wa mutawana nnyo ali majiga Isirayiri adumira kutaka adumira ekibinja ekya paratroopers ekibaira paratroopers division ekyekyenda mu munana ye kennyini mwali mulimu jeno gugai elevi ne jeno iladi suri abonno bonna ne jeno yerifa ibamuita yefta nokin be mamuka abo abali mabega wa byonna ebigenda maso awuliriza munaffe nga bitambula mu busambatuko obuli mu nsi zino ebbiri eggwanga erya Palestine n'eggwanga erya Lebanon awuliriza wakati mbyonna kati jjukira nti okulwanagana okwo mu kitundu ekyo kwakuttaka ne mu bbanga okulwanagana okwo awuliriza kwakuttaka na mu bbanga n'ekyo olina okumanya si be bokka abalumba Isirayiri
asibe boka walumba government gwanga lebaita Israeli. Israeli erumba abalwanyi okuva mu gwanga lebaita Iraq. Babaita ba popular resistance bali mu Iraq munda. Nao balwanyi ba mutawana nnyo. Israeli etunka nabo ba popular resistance era nakati bava kwewana ne bagamba nti waliwo drone gye basindise okuva ewaabwe mu Iraq munda wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kitambula. Era bwe bagisindise, minisita wa Iran ow'ensongeza ebweru avuddeyo, bamuyita Abbas Araghchi, minisita wa foreign affairs w'eggwanga Iran, avuddeyo n'agamba nti Israeli ebbanga ligenda okumala ng'ekyagenda maaso ng'erowooza nti amaanyi gagenda okumalawo bino byonna, n'agamba tebigenda kuyamba, n'agamba kyandibadde kirungi bayimirize bunnambiro byonna ebigenda maaso olwo nno kiyambeko okuba nti ebitundu byonna tebifuna buzibu. Agambye nti ebyokwena mu kitundu kyayise West Asian Region, n'agamba kyonna kigenda kwolekera obuzibu bw'amaanyi kina kini evvumbe lyonna asinga ddala embeera ejja kugenda bw'eti awuliriza munnaffe nga bw'etambula. Era bino minisita ono abyogedde mu kibuga Baghdad munda mu ngala Iraq ajatuse ku machago lunako lwaliro bwantu nasobola kwogera muko ne bannamawulire ku ngeri yabyo na ngabo biri naddala mu kitundu ekyo, n'asaba n'agamba nti balina okukola ekisoboka kyonna okwongera okulabira ddala nga basobola bulungi okumalawo embeera eno etali nnungi eriwo lunako lwaliro. Y'omukulembeze gwanga erya Bufalansa bamuyita Emmanuel Macron asobodde okwogeraganya mu kulukumu lw'essimu n'omukulembeze wa Iran ayitibwa Dr. Masoud Pezeshkian ku nsonga zonna ekitundu ekyo nga bwe zigenda zitambula. Olwo nno n'agamba nti ekyetaagisa kulaba nga batema empenda ezigenda okuziyiza ebigenda maaso n'okumalawo embeera etali nnungi awuliriza eriwo olunaku olwaleero addala mu kitundu ekyo, bw'atyo omukulembeze w'eggwanga eriyitibwa awuliriza erya Bufalansa Emmanuel Macron bw'agambye n'omukulembeze wa Iran nga bali ku mukomola essimu mu mbeera nga bw'etambula. Ajjukira nga bwe nkugambye nti wadde abakulu aboogera mu Iraq, ajjukira nga nayo kenyaganya okukozesa ya space ne bana ba popular resistance nabo kennyini balumba, n'abakuuthi abali mu Yemen nabo kennyini awuliriza balumba, ne Israel nayo kennyini erumba manji gekozesa manji ku manji wakati mu lutalo luno olugenda nga lutambula n'okwongera okubeererawo ddala ku nsonga zonna munnaffe nga bwe ziri n'engeri gye zigenda maaso okwongera okutambula n'okwongera okubeererawo ddala awuliriza addala mu kitundu ekyo munnaffe nga bwe kiri. Wadde w'ebito Hezbollah nayo kennyini evudde negenda maso kongere kuwana ku mukutu gwa Al Mahari ne mukutu gwa CNN na ukanyina amawolegano gafulumiddeko nga bagamba nti Israeli eina tanka ze bazita makava. Tanka zino Israeli za mulembe nnyo nga zigamba zina abusobozi n'amaanyi okwenkanakana ne tanka z'eggwanga lya German eziyitibwa Leopard 2, ne zino awuliza 3 zoononeddwa mu kumachaga na golunaku olwaliro mu kitundu kye bayita Al-Kuza. Al-Kuza kyalo ekiri ku nsalo eyawula eggwanga lya Lebanon n'eggwanga lino erya Israeli, era zibadde zisala okuva ku sayidi emu okudda ku ludda olulala ne bazikuba mu kalulu kayita Al-Kuza wabadde bino byonna enyonyi ne zijja ne zisuulawo bomu ne zonna ebintu ebiwererako ddala, era n'ebikompo ne bigenda nga bikasukibwa e Haifa n'obugombe ne busobola okuteekebwako e Haifa, obusambatuko ne bugenda nga bweyongera mu kitundu ekyo eky'e Haifa wakati mu buli kimu kyonna awuliriza munnaffe nga bwe kigenda kitambula. Wadde w'ebitu ensi ez'enjawulo zonna zongedde okuvayo